Ejeri gwange lya UPDF litegese ebikujjuko ebyokujjukira omugenzi Jeno Alonda Nyakairima olw'ebirungi bye yakolera ejeri no saake gwanga lya Uganda. Omusasu waffe Musisi John Munanda gwe yayine ebisingawo. Bwabadde ayogerako ne bannamuliro olwaleero ku Media Center wano mu Kampala, Major General Honorable Henry Masiko ategeezezza ejjere eggwanga libadde teyinza kutuula butuuzi naye tategekawo kijjukizo kino eky'ennaku essatu okujjukira ebirungi omugenzi Jeno Alonda Nyakairima bye yakolera eggwanga lino bwe yali akyaweerereza mu magye era ng'akyali mulamu. Ono agamba yaliko omuduumizi w'ejjere eggwanga erya UPDF yakola ky'amaanyi okulwanyisa abayeekera ba Kony yatereza emirembe obwenkanya wano mu ggwanga Uganda, songa ate mu kwekulaakulanya kwa bannamagye eyamba nnyo mu kuteekawo sako eya wazalendo n'ebirala bingi nnyo. Bwe batyo kwe kutegeka omukolo ogw'okumujjukira oba ekijjukizo ekigenda okumala ennaku ssatu okuva ennaku z'omwezi nga kkumi otuuka ennaku z'omwezi nga kkumi na bbiri nga kibumbujira mu nnyonyo. We remember General Ronda being at the helm of consolidating the new services, especially the Air Force. Again, as we are saying, he's a paragon of many things. General Ronda was an accomplished Pan-Africanist who leveraged and strengthened Uganda's defense diplomacy in the region and aggressively pursued. Onayongerako, kino kigenda kufuuka empaji oba namuziga eyongera amaanyi mu bannamagye okuweereza okumanya nti waliyo n'okusiimibwa songa n'abaana bato okumanya ebyo abazira bye bakolera eggwanga lino. Honorable General Ronda was also very instrumental in the legislation process. He was one of the many long-serving members of Parliament representing UPDF. We are following in his footsteps, but he not only served as a member of Parliament, he served as a representative of UPDF in the Constituent Assembly. Olwakinana munana kutwenza munana CBS FM Radio Rasa Mayinja. Munanda Gumusisi John. Byeggwanga Uganda byeyongedde okukula okusinziira ku bibala ebijja ebifulumiziddwa minisitule y'ebyensimbi n'okuteekerateekera eggwanga. Ebibala ebifulumiziddwa biraze nti ebyenfuna byeggwanga Uganda mu kiseera kino bibalirirwamu triyoni 2.2. Kinajjukirwa nti minisita w'ebyensimbi Matia Kasaija bwe yali asoma embalirira y'eggwanga ey'omwaka gw'ebyensimbi 2024-2025 gye buvuddeko yabuulira ensi nti ebyenfuga by'eggwanga bisuubirwa okukula ku bitundu 6 n'obutundu 5 ku buli 10 olw'enteekateeka ezisitula ebyenfuna gavumenti zeetaddewo. Mu bibalo bino minisita ategeeza nti gavumenti esuubira nti omwaka gw'ebyensimbi 2024-2025 we gunaggwerako ng'ebyenfuna by'eggwanga bizitowa triyoni 2.25. Kati omwaka gw'ebyensimbi guno 2024-2025 gwakatambulako emyezi ebiri era minisitule y'ebyensimbi etegeezezza nti ebyobugagga by'eggwanga kaakati bituuse ku triyoni 2.2. Minisitule y'ebyensimbi erangiridde nti obuwangaazi bwa bannayuganda bweyongedde emyaka bannayuganda gye bawangaala gyeyongedde okuva ku myaka 63 nga bwe kyali mu mwaka 2011 okutuuka ku myaka 68 mu mwaka guno 2024. Bakansala na dala abali kukachika ak'obutonde bw'ensi ku lukiiko lwa disitulikiti ye Wakiso batabukidde abakozi ba gavumenti wamu ne poliisi saako ekitongole kya NEMA ne minisitule y'obutonde bw'ensi olw'obutafaayo kukoma ku bantu abasuusa okuyiwa ettaka mu ntobazi. Bano nga bakulembeddwamu ssentebe w'akakiiko kano Nyanzi Faizo bagambye nti babuliddwa aw'okuddukira olw'obutonde bw'ensi okusaanyizibwawo abantu abeefudde bakiwagi. Nyanzi nga yakiikirira ebitundu bya Kira ku disitulikiti wa Kiso agambye nti bakizudde nti abantu abato abatyobola obutonde bw'ensi atebe banene mu gavumenti era nga bano beefudde bannantagambwako kwe kusaba b'ekikwatako okugolola ettumba abantu bano. Polisi y'ekirinnya eraba technicals olw'okuba nti abamu bati abanene okubajjako emirimu okubakyusakyusa mu maofiisi wesiŋŋananga n'okutuusa essaawa za leero babadde tebannagendayo ba technical olw'okudefending emirimu gyabwe kubanga bati amasimu okuva mu ofiisi eza waggulu. Kati eyo embeera bw'etyo bw'eri tetumanya anaayamba abantu oluzzi baluziba amakubo bagaziba emyala bagiziba ebintu byonna byonoonese ennammanve y'ekiro bayiwattaka bayiwattaka emyala bagizibye amakubo bagaziba enzizi bazizika nete waliwo muntu yenasobola kuyamba.
ye omubaka omukyalo wa district ye wati we wakiso Beth Ethel Naluyima iranga ye sentebe wakachiko okobutonde bwensi ekizibwa kitadde ku ministry saka ekitongole kya NEMA abaganye okutambulira wamu nakachiko kano mukulwanyisa abati obolo obutonde bwensi Nkubulire mu mwaka 2002 wetland we yali eyita biri si weyita kati kuba bakiriza ne bazimbaga factory agadene amazi lengata niko kube kubo nga gayingira enyumba za abantu katubagamba abange mutuwe ku maps za 2002 tufeta tugende ku site kwatu aga tugende nabo ku mu field tutabata niko tulaga map ya 2002 batwagene map ya 2002 abiri mwena biche enkana bifanagana kuba fe natwaga tulabenga environment ya fefi bwako tutuse no kubaga kati fe ba politician tukole mimi mujaba technical na icho ngo kirese district yetu ketya okubange kuganya nye kuweleza message nti bonga bali ku ground project sani de kubange genda mu maso gwe nokoze samanyi gogo na ne wankubadde ne mara ya kuwasa abatongole bakabaka okuva ku byale bikole gombolola mu myuka manyi basabiddwa okuba ekyokulabirako eri abantu bebakulembera nga bakola na manyi okukyusa embeera zaabwe James Kana Sebuguzi yahine bisingawo Mububaka bwati somwami wasabusajja lamulo omuluka gwa mutuba gumu kimuli Alex Kabali mukutuza omutongole wasabusajja kukyaruka Joji muluka gwa mmyuka na mutunku omwami wasabusajja lamula egombola ya mmyuka manyi mu mmyuka jime musoke asabye abami basabusajja Kabaka mugombolo leno okufuba bakyuse ekifaananyi kyabwe okuviira ddala kunyambala n'okulwana n'okulaba nga babeera n'emmere bamala mu maka nga yengeri yokka abo bebaba wadde okukulembera gye bajja okubakkiririzaamu abasabye bakimanye nti buli babeera bakiikiridde omuntu omunene sabasajja Kabaka nga kale basaanidde okwetegekanga nga baliko bye bagenda okukola abasinga obungi mwali mulabyeko sabasajja Kabaka nga atambula ku mikolo egy'enjawulo siwe waawo ennyambala yendowooza mugiraba abeera ku mukolo ngaalaiseko eri obuganda kubayambala nafu mpino kwambala bera mubantu naye nga tobafaanana bwe munaabafaanana tebajja kuba wuliriramu bona obonywa nabo omwenge abava ku kubo ne mugwa nabo ku kubo bajja kumugera kwa mbafaananyi era nga mbalimu naye tebajja kukola ki tebajja kuba wuliriramu bona obanga ewakati olinaawo mmere ng'ogisaka mu banno bambatuuza ate b'okulembera Ngana woe bajisaka tebajja kuwuliriramu bagenda kukuvola naye tebakoma kugwe nkugambye ekifaananyi ky'olimu oba ekitiibwa ky'olimu kati kyani nga Sabasajja kubanga erinnya lyo yaliyisa muzzukulu wa Walusimbi Edward Ssettendwa yatuuziddwa ng'omutongole w'ekyalo kino Kajoji nga waakumyukibwa omulongo Babirye Kezia ebyo nga bikyali awo abantu basabasajja mu ssaza Busujju okutwaliza awamu beesunga lwanga 12 omwezi guno lwagenda okukiika embuga mu nkola eya luwalo lwange era nga buli ggombolola yeewera okukira ku ginnaayo ku CBS FM James Kana Sebuguzi emityana ebyo nga bikyali awo omwami wa Kabaka ow'eggombolola Mutuba gumu Buwunga mu ssaza Buddu asabye bannabuddu okweyambisa enkuba etandise okutonya mu bitundu byabwe balime emmere emala kibayambeko okulwanyisa enjala n'obwavu omwami wa Kabaka ono Beatrice Mpanga mu kwogerako ne Kyabasa agambye nti Katonda bannabuddu abawadde enkuba nga kumpi etuuse mu bitundu ebyenjawulo bw'atyo n'abasaba okulima emmere ssaako kuteekesa mu nkola ekiragiro ky'omutanda eky'okukuuma ettaka nga balimako emmwanyi kibayambe okufuna ensimbi bawere era abaana saako okwegobako obwavu mu mbeera y'emu omwami wa Kabaka ono Beatrice Mpanga asabye abazadde okweyambisa ebbanga erisigaddeyo ku luwummula okubuulirira abaana n'okubasomesa saako okubayigiriza emirimu egy'enjawulo bafuuke abatuuza b'obuvunaanyizibwa mu nsi eno abantu basabasajja Kabaka abamutuba gumu Buwunga ne Masaka yonna okutwaliza abo mu bannange enkuba eno efunye eyambisa enkuba eno tulime emmere singa tulina emmere yamangu tuteekateeka emmwanyi zaffe weteekateeka ebitooko byaffe mmere nga kasooli lumonde muwogo janjalo abakulu ewaawe Ssaabasajja Kabaka atukiriza okulima emmwanyi era tukiriza abantu baffe okulima emmwanyi naye tubagamba mutunule nnyo n'emmere kubanga oyinza okusanga omuntu olusuku alina katono ate konna akakubye emmwanyi nitenda emmere kikendedde nokyo bantu Ssaabasajja Kabaka mufune nnyo emmere ate abantu Ssaabasajja bamanyikira ffenna okukola kunofunza okutulugunyirirwa katugaa nti abaana batudde emmere fenna nkakutatokera alowoleza mmere ya munne fenna tukole tumbera basanyufu benkwa bwe ltunya talina wiita tulinya